mu nnono zaffe omukozi wa government asaanye okwogerera ekitongole kya government bwe kibanga ministry abeera permanent secretary oba omuntu gwawadde permission olukusa bwebanga district abeera chief administrative officer weriba eddwaliro abeera medical superintendent naye era nga olukusa olwo alujje kuva wa chief administrative officer kati omunansi yeetuminkiriza kituufu nti bamubuuze lwaki tasaanye kubonerezebwa naye tuli mu budde bwa byabufuzi abantu abasinga bakitaddemu ebitumbuwa binene kati tugenza okwetegereza ate ekyomukisa omulungi ne tusanga nti gwe mulundi ogusoose omunansi oyo okukola ensobi eyo n'olwekyo bannaffe aba disitulikiti ya Bimu tubawadde amagezi era nga amagezi ago galimukko okulagira lwakuba ffe bakama baabwe tebabonereza munansi oyo wabula bamuwandikira ebbaluwa emulabula taddayo okukola kintu ekifaanaganako bwe kityo bw'aliba yakizzeemu tujja kumuwaata ekibonerezo ekisingako okusinziira ku biragiro byaffe ebitambuza gavumenti ekigendererwa nti tiwabeeramu muntu ayeekwese nga wabyabufuzi ate nga ayagala kukola mirimu gya